Kati Emma zepanko woli de. Oyo Fullfigure yankyakudde. Fullfigure yewanya President Museveni sawazo na President Museveni. Naye yanagenze okwogera ku President Museveni simala. President Museveni oyo omulaba lwakuba ng'ate abantu tusirika. Nyinaku buno mungi nnyo. Nnyo. Nyina ne tuyinza omugamba. Kale nze nali muto. Naye famire yange. Kuba famire yange yabeera ne maama we. Ebbanga ddene nnyo nga tebamanyi nti maama wa president. Engeri gye yajjamu embalala mu ttawuni. Baabeeranga eyo mu kyalo zinnyabusozi wa. Naye kati maama we yatuukira okufiira era nga embeera egenda etereera. Yajja nga tebamanyi nti oba maama wa mukulembeze. Era oyo mukulu wange gy'ali oyo omukyala gwe nabadde nkugamba gy'ali yali mwana muto. Yakolera maama wa pulezidenti ebintu bingi nnyo nga mwana muto. Saawa zino ayinza n'okuyimirira mu maaso ge singa funa omukisa n'amutunulako bw'ati ne boogera maaso ku maaso. Namubuulira ebintu pulezidenti w'eggwanga ayinza n'okutulika n'akaaba w'atudde. Nerandama nga Fullfigure ayogera pulezidenti amumanyiko ki? President namaze nefuna opposition nemubuulira history najifulumya n'abaako kyabagamba bayinza n'okunoonya ne bansibira emyaka kuba byemanyi ku president bingi nakuba nti abantu tubeerayo naye nga tukolaki nga tusirika president neiba waffe maama we we baali bamuzimbira neiba waffe ne we baali basiba ekikaali nga kyaggwayo baddemu ne bababuza ku ttaka lya jjajja wange senga wange bwe bamala okugaba ebibanja kati pati ey'ekyengulu maama wa pulezidenti we bamuzimbidde amaka ge we gali waliwo ettaka lya jjajja wange nga yaliwo abaana abawala kati wabeerawo senga wange omu n'agamba nze ekitundu ekyange njagala kitunda abawala tetubeera na ttaka era n'akiguzaani n'akiguza Amos Kaguta kubanga era Amos Kaguta ye yali aguzaawo we baali bazimbye amaka ga maama waabwe then naddamu n'amuguza senga wange n'amuguza we baasimba ki olusuku era maama wa pulezidenti w'abeera naffe we tukola ki we tubeera kubanga engeri gye yajjamu bwe yajja n'asengawo teyaddamu kuvaawo tusembera baabeera naye ebbanga ddene nga tebamanyi nti maama wa pulezidenti abulidde embeera bwe yagenda etereera ng'etereera si kwe kujja Amos Kaguta n'amugulira awo n'asengula abaaliwo ne bamuguza ne bamuzimbirawo amaka bingi byemanyisa oyo omukulembeze w'eggwanga n'omwana yalabirira maama we ebbanga eryo lyonna balyoke batuuke ku mbeera ennungi eyo kati mukyala mukulu y'oyo gwe nabadde nkugamba gy'ali kati wakozi naye nga we yalabirira maama wa pulezidenti yali mwana muto bingi sawa zino kyoyinza okugamba president oba n'okigamba opposition n'akimubuulira neyeebuuza kino ekigambo opposition yakiggyewo naye ndaba nga Fullfigure ng'ayogera n'ono omusajja ono gwe batta n'ekiggunda yali mu motoka n'ekiggunda oba yali escort we ono Steven Mukasa yabeerako nyaawo omama wa pulezidenti alyoka atuuka ebiseera by'okufa Steven Mukasa ye yali abeerayo ebiseera ebyo gaali magye ga Salimusale nga bambala bukofiira bwa redi nga balinga ba military Steven Mukasa yali abeerayo ne mwesigwa nga be bakuuma omukadde bwe yagenda e Kampala eyo n'alwalirayo n'afa babeerawo akaseera katono nnyo ne babakyusa Steven Mukasa kwe kumuzza e Kampala ne baleeta amagye amalala nkugambye maama wa Museveni abeera wano amaka gaffe gali wano kubanga ebbanga ddene we yajjira nga tebamumanyi n'abeera n'abafamire yange nga tebamanyi nti maama wa mukulembeze okutuusa embeera bwe yagenda etereera ne bamugulira awo ettaka ne bamuzimbiramu amaka era bingi ky'osobola okugamba opposition n'akimuvuma neyeebuuza kino ekigambo yakiggyewo ne bakunoonya we bakukwatira gw'omanyi gy'osibira
Nekati vende vanga Fullfigure nga ayo gira tenza simutia. Fullfigure yuma tisifika na tuga matikati tuwevumi. Kwa mwazeziye na neko ila kasete kange vili omuntu ino kubwao. Awulidi. Nenga sizo mwotari yobu vye nye. Na yungu kugamba ati. Na uvu ya gana kasete ingaka kukubanga. Vya familia yote nukulati. Tebi kugasa. Uvu ya gana kasete akakonga kwenye omuntu. Na yunga tisinga ndi wakanga atundi. Era saga la mwotu avu Bakadaaama. Kuba Bakadaaama je butuje fetu manyi kwasigenda dena wa Fullfigure mpemere sigenda kugenda wa muntu yena mu 70 nasuze bubi bulira panadol edda kati lwaki bwemba kode w'omuwarabu ng'asobola okwegulira panadol osobola okwetuusaako kyenjagala lwaki omuwarabu simulamya nga katonda taddamu kutumanyira wamma mu vidiyo nja kukukolera kansoke kati ngenda kukola naye nja kukukolera inshaallah. Echo kyenkubulidde kyekyo ge mazima nze mama president amakage gali wamu agafe gali wa kubanga n'ogenda omugulira awo bbanga ddene nnyo ng'abeera wa ng'abeera mu bantu bange mu bantu ba famire yange abangi baafa ne sister wange oyo gyali kati yakula naye ebiseera mama president we yabeerawo ng'amulabirira yali mwana muto naye kati gyali mukazi mukulu akadi yameze n'envi awulidde bingi chosobolo gamba opposition na kimuvu naibuza sina kigamba ya kijewa ana manye kintu kino ne bakunonyereza ne bakusibira emyaka lwa kuba tutasirika president amlabidde wano mbirungi amanyi background ye Fullfigure kichimani najo tulira nze Bakadaaama nze nkubuulira nze nkwanukula lekeraawo tuvuma mukwano lekeraawo tuvuma ffe tukola ate tuli bantu ba buvunaanyizibwa eri eggwanga ekyokusooka kya byonna oliroosi mu ggwanga Bakadaaama mukamaawo kyoba omanya njagala kwawulira ku bigambo bye by'otuvuma ffe Bakadaaama mukwano okuva na leero kimanye nti Bakadaaama yenna gyali mukamaawo bw'oba ogamba nti oli chief advisor wa pulezidenti Bakadaaama yenna gyava n'akoma awo omusolo buli mwezi nga tannaba kusindika sente Uganda basooka musalako sente za gavumenti eya Uganda ezo sente ziragaba sinze basasula gwe atuvuma atwasalira njagala kulaga nti Bakadaaama muntu wa buvunaanyizibwa muntu wa bbeeyi toyina nasomugerageranya kyoba omanya era toddamu kukola interview zo n'ogatamu Bakadaaama bw'obanga okola interview zo kola interview zo z'okola oyogere zeyogerako omale Bakadaaama jawa mu interview zo z'okola oli mukozi wa gavumenti wandibadde kyakulabirako eri eggwanga ivi ne pulezidenti w'eggwanga tayinidaaruko tayina na muntu gwagaana kukola tavumirira na mirimu gy'abantu okugjako supporting gyagamba buli omu kyayina okukola akole ki akole naye ate ffe ovumirira obuzi bantu oyagala badde uganda badde abalenzi n'abawala badde uganda bakole obwamalaayo obususe omanyi enkuyanja n'enkuyanja ey'abantu eyingira mu mawanga g'abawalabu buli lunaku mu europe omanyi abantu abayingirayo nga bannayuganda buli lunaku bayitirivu kati abo abantu bonna ag'amawanga ne gaggalawo ne gagamba kyaga bannayuganda besi zaabwe pulezidenti ayiza bali esaki gwe bw'oba olaba bamuyamba ekyokulabirako eggwanga lyonna bwe liba ligenda kusayininga contract ne Uganda bawa sente mmeka awo njagala okugaanira nti Bakadaaama kintu kya bbeeyi eri eggwanga era netusituka ne tukuwaabira gwe Fullfigure gwe ne tukuwaabira mu kkooti mu mateeka gakusiba kubanga kulinnyirira ddembe lya muntu ekisooka kya byonna ffe tuwa omusolo
Goto ina chowa uwaji. Chicho ina profate sijo ina. Of gundi company zimtuala vantevuru. Ziwo msolo. Zisasura license. Ziwo zisasura leveni. Katinga ugwe. Nsia leta. Ujo kuwa la Bakadaaama. Toina wajira ni Bakadaaama. Era Bakadaaama mlabo duke na ufuduka kubanga. Muntu wa beyo. Ili ya kubanga. Wanonaraba owala mpakezi. Togenda kumuwa vila. Kubanga ya kufumazi walio ya ambade kumukoro wa muozi. Mwela wabude kufairo yene zahara. Toto wabawavide. Manyano kufumadayana na batazi. Hati kubesunga cha kufuma. Logena noba wavida. Bati obo dedende liyo. Na hika tifate Bakadaaama wafuma. Abata kurumba angaku. Abata linawe mbizinezi. Katibuwe basi tuka neva kuwavida. Tenga ba sabdei elie guanga. Kubaba ile yuri za nene ya. Elie guanga ate gorilose. Fulusi gorilose elie guanga ato inakachi. Bakadaaama akusinga emirundi chikumi. We tunudile odomomu tunudile Bakadaaama. Wote yu. Bakadaaama mtu wabdei. Gumitanga Bakadaaama. Jemani ya gemaatu kazako. Na henga ateboli mtu ye neri akola. Habila Bakadaaama. Mawe woli ya woli Bakadaaama. Na heo wovu tamanya vulini. Ngovu tamanya nini ili ya kidambo. Ufaga asama. Wedeko. Tudamu kutupamu interview zozovu okola. Kola mbili mojo. Luwana na biyabu mfuzi jo. Bakadaaama beso nyewe. Balabi. Bulabi. Ala mwishila la kula mula. Katika siroyo. Na nini kampani simanya sura moto. Oya ya kuwelezeyo kampani yeti omukole robula angu. Kwa kati tuja kumala kula interview. Zile kuwa uvumi. Bakadaaama zije mwayo kampani ya mwe. Iti nzija gula mumutoka. Ate nga jaga lochimanyo. Bakadaaama ye na javana akoma. Aine senti. Kababewa se Bakadaaama kababewa Bakadaaama bawala. Baine senti. Baine senti na rewe vanta bagale virunji. Bagale nyumbe nunji. Bagale motoke nunji. Kika bagale vimpe virunji. Kwase chaga jamu siyawe. Bagende mawanga. Bakole bagale virunji. Nika tuwezo kwa mvuni onjolo uzi. Atoma zio kubiga karango ka kampani ya motoka. Dara dara mba na jamu kampani ya mweyo ngulemu motoka. Eyo ya yakuwa ugo umulimu. Alimukola gono. Kubasi suvida yo Bakadaaama yena. Agenda kujia mweyo kampani. Agulembe motoka. Bono bato chusiza. Nene nini kampani yo go kubiga karango yo go kola zi interview. Ari mukora rose kubaze bwenze Dubai obane bata ko bane ba obane ba America ngajagala motoka atenga bulina ko vumirira banku bake biza sijja kugula motoka mu company ito shobo manya wedde ko mukwano oli mukazi mukuru yogere ebintu ebikuwa safety wane myaka jo awulidde fokasinga kubikwatako. Yuyo akana katali mwakana kozala katika kuwabide mukoti mbu akazala mu mwana kana chikali okalimba limba togenda ka promoting ile nyimba zako bichibichi ukakwa atolinga yakawamba obuwambi kamazo kuzala mu mwana okegana awuli daza kinazuka ngoyo mwana dala oyo mwana ogenda kuswala yenkana chi okali kuba Bakadaaama wala oyo mwana akuwabira omuzaala naye wamukwatanga n'omukozesa ensobi n'akukozesa ng'omukyala n'omwani mumaze okuvaamu eby'omwana ate obibuzaaniza obize n'obizeeyi singa kinazuuka ati oyo mwana woyo omuvubuka ogenda kuswala ebyenkana ki kati ogira ekyatuwalampa fe Bakadaaama nno naawe ebibye bikulemeredde mukwana. Wende koko na government joko lile ya gala vantu bakola. Uribe. Wana mawanga mkaza mata. Ah. Tuko ya wana Uganda katesi. Tushaka kusaini nga na boku contract. Mkule ndezo mlaba weyeza hivida. Kuma mamu wanya kinemi. Enyemi zokezi tuwa haba. Ante yenyili ze guanga.
We've gone that Fullfigure yours. And you need to allow and to Bakadaaama kola buli lunaku enyingiza ery'eggwanga. Buli Kadaaama waje ate bangi. Bangi nsuubira. Abantu abasigala mu Uganda batono okusinga abali mu mawanga g'ebweru abakuba ekyeyo. Abali mu mawanga g'ebweru abakuba ekyeyo be bangi okusinga abali e Uganda. Kyojagala kukitegeeza. Abasomesa basomesa abasinga baavuvaamu bali ku kyeyo. Batisha bali ku kyeyo. Badokita, banasi bali ku kyeyo. Kati Uganda mwasigazaki? Kwa bobo gama tiba kei kusimanya baba wa mitwala asatu mitwala ata kucheyo. Ne baba Kadaaama semba yo wansi wansi. Teri Kadaaama kule. Bata andikida mshenda kakade ukuda waguru. Tuma kugami na Kadaaama chintu cha bei. Hana damu na kufosu jina nuomu solo. Na kugulida gwenere. Na kugulida padi jewe padi ngisa Kadaaama. Kwani Kadaaama mkama wawo msoro. Awo msoro bulimwezi. Ate guanga limweta aga. Nyo. Nyo. Kwa Kadaaama nata wa msoro government ya Uganda. Inzano kubuwa cheria. Inzano kubuwa chamulia. Kwa fetusa sule sente. Nige tichiri. Batini romo mfali kucheyo mojo mwitirifu. Ngate vile munga msala kwa msoro. Ngatana sindika sente Uganda. Soka kuwa msoro government ya Uganda. Nibazisala kezo nizigenda. Nibadamu ni wakusala baki shajezi nizigenda. Ezo sente ni kazi wakusala kubuli mtu. Buli mwezi. Katuo ya sama. Nawe waku wa uwelezenga abantu wa magezi. Magezi mungi. Wandi gezo kufuma watu nosoka nukunulida. Ebirungi wako lele guanga. Ela gugunuwe leza mungu utufuma Bakadaaama. Tugenda kuwa avida. Tukusemu mbuga zama. Tekarezi kufunani. Kuma fatiri cha mgaga, hiliye guanga, na ye gorilo. Kuwa asete zetu kwa tegezori yako. Ulinyo masikini. Fetuko gusa mkono jase, na manyi jase, na buongova. Na ye gosanga niwede, ulinyo wa polisi. Toda mtu manira. Jono kumukola interview yungo utuzumi lida. Ubulinga alinyirike dembe ya fatu kiovolo kiovolo. Ntujia kuwa alira kukusa mbuka za mateka. Atewa kufunani. Kubanga suguri mulimu. Ulinyirike dembe ya fe. Uli demama. Kwa interview zozokula. Oko inaba wanabali bankuba cheyobo wala gana na wongu yobu fuzi. Gena inboxi za wali. Uba sendikide message. Na hitu damu kumanyira buli mtu mwusazi. Tuinaba sawo, ba doktor, tuinaba nasi, tuinaba teacher, tuinaba iniazi. Bali ya nubafa ya Uganda bali kubia yuwa kula senteza. Baso ma, bazade la wazawa sonesa. Na hiyo guangali ya kutibiaba yamba, tebafu nitamu nirendi. Tiba kenda jiba ino kufunide nire, batela yuwaso linyidide dende liyawo. Uba manyira nga, tebe wakulisa, tebe wakunyosa. Kadaaama sente ziba musalo omwezi. Zezirabirira gwe Fullfigure n'abaana bo ne bba ogw'okwayo. Todda mutumanyira.